Okay, neyanziza nnyo mkulu Senkubuge, mwasuze mutya, abalabi baffe mwonna abaso TV mbalekuba nti mukeereddeko. Mkulu Senkubuge, ndi Mbale olunaku olwaleero, siri eyo gy'obadde olowooza, naye nga Mbale ndi n'omukulu atwala akwasaganya enteekateeka y'emyoga, naye ate gwe wabadde ovunaanyizibwa okulabika nti alondoola embeera ya PDM n'emyoga ngeri si gy'ekoze mu Bugisu, agenda kuba nga tweyanjulira oluvannyuma atuwe engeri PDM n'emyoga gye zikozeemu wano Bugisu region okulabika nti abantu bava mu bwavu. Mukulu nsanyusa okulaba nalebo. Neyanza neyanze ge mwebale kubeera ku Soul TV. Soul gwe munnyo. Amanya gange nze Namwenge Rita. Tuli wano mu Bugisu sub-region sinzidde mu Mbale site ng'ekigendererwa kya kugoba bwavu. Nga akawairo kebagamba social economic transformation kalina okunyikira mu Bugisu sub-region omulimu districts mukaaga ne city emu era tusinzidde wano mu city nga tukozesa ebintu ebibiri PDM n'emyoga. Emyoga gye gyali first born gyo gibeera mu bantu abakola emirimu egy'enjawulo oba abantu abalina talanta yaabwe naye nga bagikozesa mu kuyingiza essente mu maka nga emirimu egyo giri 18. Buli constituency emyoga gyo giri constituency, buli constituency ekola sako era sako zifuna emiliyoni 3 kujjako sako y'abakulembeze mu kifo ekyo kye kifuna emiliyoni 5. Wona constituency nefuna miliyoni 5 mu 6. Mu Bugisu sub-region yonna buli constituency yafuna ssente ezo okujjako mu Manafa district waliwo sacos 3 eyaba journalist n'eyaba taxi ne waliwo sako emu gye tuli kunoonyekerezaako ssente ezo tezaatuuka. Naye nga ekigendererwa tulondoola tubeere nga tusobola omuntu wa wansi afune ssente asobole okuva mu bwavu. Ekyokubiri nti pulezidenti yalagira nti ezo saako ezimaze okufuna emiliyoni 3 oba 5 zongerwe miliyoni 2 zikakalabe abantu baabwe babeere nga bava mu bwavu. Kino nakyo tukikoze nti ku average buli district efunye sako 15 ya zakafuna ssente zino ezongeddwa emiliyoni 2. Tusuubira nti omwezi guno ogunaagwerako tunaaba mu 90%. Naye performance ekyabulabulamu ye gavumenti ekoze ogwabwe abantu be bakyatawanyamuko naye tuli basomesa na bakunga. Okay, honorable myoga jajja naye ate PDM yesinza okukwata akati mu Bugisu PDM ekoze etya era disitulikiti ezisinza okukola obulungi n'okukola obubi? Kyemmangidde ngenda okuddako nti tulina program ekutya omubabiro eya PDM nga yeri kumuluka. PDM ono buli omu agezezaako kumwetanira oba okumuddukiramu naye kanso kembawe status nga bw'eri mu Bugisu sub-region yonna twakafuna obuwumbi 759 ne miliyoni 19. Kino kye njogerako buwumbi kumpi tuli billions kumpi tuli kuyingira mu trillion esente. Sorry, mu Bugisu sub-region twakafuna trillion emu ne bilioni 5.8. Okay, ajje mwabaddeko mu meeting ne tulaba nti Soronko eyasinga okukola obubi mu region yafuna ssente mmeka ate lwaki baakola bubi ate yo Manafa neekola bulungi bo baafuna mmeka? Mu ssente zino mu trillions emu n'obuwumbi 5.8 ne miliyoni 9 ezaakatuweebwa mu sub-region Sironko yakafunako Manafa yakafuna
obuumbi kumi na kumi na tano ngenda bisoma mu luzungu kubanga Oluganda lunsoma 15,500,000,000 bwe buumbi kumi na tano ne miliyoni bitano bakagaba obuumbi mwenda ne miliyoni bibiri chinana mu musango obuumbi kumi na butano bakagabako obuumbi mwenda bwokka obuzibu buvuddewa eno manafa nti bo bagezezzaako bali mu 60%. We tugenda mu Sironko district baina obuumbi 22 billions ne miliyoni bina bwe buumbi abiri mu bbiri ne miliyoni ne biliyoni bina nti naye tebanaagabako kusede kubuumbi abiri mu bbiri tebanaagabako wadde kikumi that means 0% of performance. Obuzi bwavuddewa yayanira zine sente onarebocha tubude obuzi bwavudde kuki obutagaba sente esironke waliwo obuzibu nti olwasooka bba abantu baali balowooza bajja kubba sente za gavumenti era esironke walaba nti twakwatayo abantu nga bagaba esente ne balimba nti bagabidde muntu wa wansi naye nga beegabidde ki sente era bali mu anticorruption naye sawa zino yesterday twabadde ne meeting eyo mu Bugisu bonna nga tugamba teamwork fenna ba RDC ba sub-region eno fenna tugenda Sironko mulabe buzibu buliwa tulabe obuzibu tulondole obuzibu bulibwa ate tubayambeko kubanga bayina parishes nyingi so tubayambeko buli sub-county muberemu RDC muberemu nekao muberemu ne PDM focus person owa district endala tuberenga tuli awo tugamba nti agali awamu ge gakola ki gegalume nyama tuberenga tuyambako tuteme mpenda engeri abantu gye balina okufunamu essente mangu ddala ne banka post bank eyaffe ya government egenda kubeerayo essente zino twalabyenga okubba essente mulimu olukalala olw'abantu it is a network technical officials so ne tukkirizaganya nti fenna tugende tukampingeyo ewa Sironko honorable olwakadde nga tumaliriza kiki ky'osuubiza abanambugisu olw'enteekateeka zino abantu be Bugisu mbasaba tukolere wamu omuzungu agamba it takes to tango zino sente za kuwewa communities household household nyumba y'omuntu bajjamu omuntu omu tuyambagane okuva mu bwavu kati tusaba abantu batuyambe banguwe bakwatagane ne PDC bagende mu sako zaabwe gavumenti yeekoze ogwabwe tunula Sironko eyina obuwumbi abiri mu bubiri n'obutundutundu obugwa ate nga abantu tebalina wadde na nkumpi gye baagala so tukwataganire wamu to making sure nti zine essente zikozesebwa abantu babe muki mu bwavu. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.